kubuuzaako ko omwagazi w'ebyafaayo embeera etambula etya bulamu tulaba engeri gye bugeza okuba ate nga butambula olumu lukalubamuko naye of course tebutugana kubanga tusigala tutambuza emirimu nga bwe gyandibadde girina okuba ate nga gitambula. Nkwanirizaako mu kitundu kyaffe ekyomunaana eky'emboozi za Buganda twasemba okulaba nga tuli ku bakabaka okwali mutabani we Kabaka Kiggala okwali ne mutabani we ate Akiyimba nga bagezeho okuba ate nga bawanyisiganya obwakabaka mu bbanga lyali lya myaka oyinza okubala emyaka nga 40 bagezeho okuba ate nga bawanyisiganyiza obwakabaka ono akwatamu ate taata n'akomawo n'oba nga atwala n'ebyafaayo nga byakabaka akyasinza okuba nga afuga ekiseera ekiwanvu yali Kabaka oyo Kiggala. Mu kaseera kano njaga tubeere nga tuli mu kitundu kyaffe kino ekyomunaana tuyingira obwakabaka bwa Ssekabaka linnya erinvudde mu mutwe nno mu kiseera kino njaga tubeere nga tuyingira obwakabaka bwa Ssekabaka Nakibinge omulwanya mmuli. Erinnya eryo tujja kuba nga tuliraba n'olwaleero byava ku kimulwanya mmuli aliko ebintu bingi bye tuyinza okuba nga tumujjukirako olunaku olwaleero. Tukimanyi bulungi nnyo nti omu ku bakabaka abazira abasinga okulwana ennyo okulaba nga Buganda teddayo eri obwakabaka bwa Bunyoro obwali bwagadde okuba nga bugizzaayo. Aliko ebintu bingi ebyafa byolina okuba ate nga omanya. Yalina mukyalawe Nannono eyalwananga naye ku battlefield yavaako actually yasinga n'okuba nga avaako erinnya lya okutuuma Kabaka Nakibinge omulwanya mmuli. Yasongolanga emmuli ezaalwanyisibwanga mukyalo lwe yatibwanga Nannono. Then mulimu n'ebirala bye tuyinza okuba nga tunulirako asooka okuba nga aleeta kibuuka omumbaale okuva mu bizinga by'essese byonna bitambulira ku Kabaka oyo Nakibinge omulwanya mmuli. Kanyanyizize munnange tubeere ate nga n'olwaleero tutambula ffenna mu mboozi za Buganda. Balamusiza abalabe baffe era n'abawiza baffe mu mboozi zaffe eza Buganda. Era leero tutunya Kabaka Nakibinge omulwanya mmuli, omulwanyi Namige omu ku Kabaka ba Buganda betujjukira ennyo olw'obuzira. Ndera nga batabaala ku ggwanga eryabwe naye ndowooza n'Obunyoro yali asinga otutabaalako. Nega tubeera tunulira ku Bwakabaka bwa Nakibinge twalaba buli obwasemba tebubadde active nnyo obwawokanako n'obwakabaka bwe twajjanga twalaba omwali obwa Kimera mwali n'ekintu yennyini mwali Chwannabaka tulabyeko obwakabaka bwe tuze tulaba omwali obwa Ttembo kutandika actually ndowooza ku Ttembo kwennyini Kimera yali active nitwandikira ndowooza ku Ttembo kuyingira Kiggala atuutu mu Kiyimba ne Kayima ndowooza tebwali active nga bwe tulabye obwakabaka buli obwemabega. Twagala tulaba obwakabaka bwa Nakibinge omulwanya mmuli bwawukana butya ku buli eri bwe tusembyeyo okulaba obw'emirundi 3 obulambirira. Sooke tunulire Kabaka Nakibinge. Kabaka Nakibinge ono azaalibwa Kabaka Kayima n'omuzaana n'Ababinge ate ono nga naye wammamba n'Ababinge mpozi olwo batandika otwala erinnya lya omuziro n'Ababinge yazaala Nakibinge. Bakabaka bangi ogeza Kabaka Ttembo maama we yenna Ttembo, Kabaka Jemba Najjemba. So bakabaka bangi batwalanga amannya gaabwe okuva mu gamba maama baabwe ne bakyusa erinnya lya maama we ne lifuuka ne balikolamu ery'omusajja naye ng'ate ery'omusajja terituumiwa ate mu linnya lya kika kya maama we nga lyo liba lifuuse lyalyo olulangira liba nga lyawo lya Kabaka. Nga togeza toyinza kugenda ate mu mmamba n'osangayo Nakibinge. Ojja kusangayo n'Ababinge naye ate Nakibinge taliiyo. Lwaki? Nakibinge lyo ate lyalyo olulangira lyakolebwa nga lya Kabaka liteekebwa ne mu lyo olulangira ne ludda mu lyo olulangira bo ekika kya maama ne kisigaza era eryakyo. Bingi ebyogerwa ku Kabaka Nakibinge n'okusenga eddala omulwanya mmuli ebintu bingi ebyavaawo nga byamaanyi. Then tumwogerako n'okuba yaleeta kibuuka omumbaale mpozi n'olutalo byonna biriawo byafaayo byakwogerwako olunaku olwaleero. Tuyinza kuba nga tutandikira ku ki mu bwakabaka bwa Kabaka Nakibinge. Kati Kabaka Nakibinge okusooka y'omu ku bakabaka abamanyiddwa nti yazaala abatabani bangi ne bafuga. Ne bafuga ensi eno. Yazaala abatabani bangi ne bafuga omulundi gumu? Buli omu n'afuga olulwe. Kabaka Nakibinge bakabaka bazaala. Azaala Kabaka Jemba, azaala Mulondo, azaala Ssuuna asooka. Bonna bakabaka bava mu kabaka. Bakabaka aba basatu. Jjajja kitya bonna okufuga?
tujja kutuukayo ku mbeera ezaaliwo naye nga yazaala batabani basatu abaalamula Suuna Mulondo ne Jemba. Mu bakyala be buli omu nga wa mukyala n'omulala. Jemba yamuzaala munna Jemba. Mulondo n'amuzaala munna Mulondo. Suuna n'amuzaala munna Suuna. Kabaka Mutebi mama we namutebi. Naye nga ye ku luno atibadde tandise okuwanuuza. Kati naye nga Kabaka Nakibinge ono okumuyita omulwanya mmuli kiraga obuzira bwe. Kabaka Nakibinge bw'atuula jjukira jjajja we Kayima yakisita omukono mu taata we Kayima yakisita omukono mu lutalo ng'alwana n'Abanyoro. Kati Nakibinge ajja ku mulembe gwa Nakibinge Abanyoro ne beeyongera ddala okusemberera Buganda ne bagyetooloola nga babula katono bwe kati babula kata Buganda okuzzibwa mu Bwakabaka bw'e Bunyoro Kitala. Singa tetwalina muzira Nakibinge. Kino nga kibaddewo ng'Abanyoro batwetoolodde Kabaka Nakibinge alwanye ng'amaanyi gamuwedde n'amagezi ng'abasajja bangi nnyo. Jjukira ensi yalimu abantu batono olw'okuba teyali ngazi nnyo era n'abantu baali batono ensi Buganda nga si bangi nnyo ng'aba Bunyoro Kitala yaliyo obwaguuga yali ennene nnyo nga Abanyoro bazze bangi nnyo. Kigambibwa nti Kabaka Kintu alabikira Kabaka Nakibinge mu kirooto bwe kigambibwa abawandiisa abamu nti bwamulabikira n'amugamba lwaki togenda Ssese waliwo ayitibwa Wannema. Gende wa Wannema ajja kuwa omulwanyi anaakusobozesa okuwangula olutalo luno. Naye Nakibinge bw'atyo ng'alaba ensi y'abajjajjawe tajja kugireka kusaanawo egenda n'asalawo okusitukiramu okugenda Ssese. Naye mu kugenda Ssese yasooka Mawokota mu b'endiga Embaale n'afuna omusajja Kalyesuubula mpozi baba bandiga ab'endiga era Kalyesuubula oyo yafuuka Lwomwa yasooka oluvannyuma tujja kulaba lwafuuka Lwomwa. Kati afuna Kalyesuubula oyo bagenda Ssese. Bwe batuuka Ssese ewa Wannema kati Lubaale ow'ebintu byonna ebiriko obulemu era ekintu kyonna ekibaako obulemu bwanuuza nti kya Wannema yakaddu Wannema. Kati Lubaale oyo Wannema batuukayo jjukira sooke tunne ku Balubaale be baani. Balubaale bano baali bantu nga ffe abali mu nsi eno naye bwe baali abantu nga ffe ate ne bakola ebintu eby'amaanyi mu bulamu bwabwe abantu bye baalaba ne beegomba ne baagala okuba nga bo. Kati bano we baafa oba bwe bava mu bulamu buno obw'ensi ne balinnya mu bulamu obw'omwoyo abantu ne babazimbira enzimbe n'ebiggwa okubakoowoolanga basobole nabo okukola eby'amaanyi nga bali. Ngera bwe tugamba nti Kizito omuto omujulizi w'abaana bato otusaabire. Kati nabo abantu nga baagala babeere nga bali. Okugeza Mukasa yali muvubi mulungi nnyo. Ddungu bwe yayigganga nga teri amusinga. Kati abantu ne baagala nabo abantu bwe baagalanga okuba n'ebintu ebirungi okukola ebintu nga bali bye baakola. Kati bano kwe kufuuka Balubaale bano abaali mu nsi. Kati Wannema y'omu ku Balubaale. Kati Wannema ono yalina omukyala we nga ye Nagadya ow'Emmamba. Wannema yali mulema ng'akyali mulamu. Kati Wannema yali yawasa omukyala Nagadya Ssese Nagadya wa Mmamba. Kati ne bazaala abaana Emmamba nga yali nnyingi nnyo anti ffe twafuga ensi eno mwali mumweka kyobala n'okutuusa teri asinga Bammamba bungi. Kati Wannema ne Nagadya nga bazaala abatabani omuli Mukasa ow'Ennyanja gutuyimani koona Mukasa w'ennyanja ab'ensambwe babubajja Lunnyanja batera okuyimba ku Mukasa oyo ow'ennyanja kubanga ennyanja yiye era mwabeera. Mukasa oyo ow'ennyanja gwe bayita Poseidon. Abayonaani bw'otunira mu Bayonaani mu nzikiriza yaabwe ey'ebyobuwangwa Mukasa bo gwe bayita Poseidon.
so kati mukasa oyo mukasa kati nga alina mutowe Kyobe kati Kabaka Nakibinge agenda ne Kalyesuula bagenze kunona Kyobe bwe batuuka okunona Kyobe kigambe abamu bagamba nti Kabaka Nakibinge yatyayo teyatuukayo mu lugendo amazzi Kabaka ali atya amazzi bakabaka nga tebaagala nnyo kutabaala Ssese kubanga Ssese yali ensi y'Abakatonda nga Kabaka okuva eno okwolekanya obwanga n'amaanyi ago nga tebatera kukyagala naawe olina agago nga bakabaka basitera kusirika era bagamba Nakibinge olugendo oyo alinga yalutandikako naye nadda n'atatuuka kati musajja we Kalyesuula enkwata nga bwe yatuukayo gikoota olugenda mu maaso onyoli ali eni tuli bubi Kalyesuula atuukayo wawannema ajja okumusaba Kyobe Kabaka kintu gwe yaloosezza Kabaka Nakibinge wannema asooka n'agaana naye omutabani wange mumutti bw'anaafiira eyo Kabaka amwagala bakuyite embuga tebuba buganzi omwana wange bw'agenda mu ntale mwagala omwana wange abalwanireko naye bw'abalwanirako n'afiira eyo munankolera ki munampa omulangira mu kifo kye ikabakulizo keyabaterawo nti balina okumuwa omulangira singa omwana nowaba tannagenda musega mumpa omulangira omutabani bw'atadda nga mumpaamu omulangira nga mumpaamu omulangira ow'omuntu mbwe za Kabaka yennyini Nakibinge nga mumumpa afuuke mwana wange mu kifo ky'oli akono nga kalipo kamaanyi wabanga yekka yabaddewo Kalyesuula ye n'asobola okwogeraganya n'oli ne bavaayo naye baali bavaayo Mukasa ow'ennyanja amanyiddwa ng'omutukuvu ennyo era omu kubasinga obutukuvu mu balubaale ba Buganda n'amugamba weewalanga omukazi omunyolo bagamba Kalyesuula bagamba Kyobe Kyobe gwe baanonye nti gy'ogenda eyo teweesemberezanga bakazi banyolo be balivaako okugwako n'enkomerereyo bakimulabulako ekyo Kalyesuula amatw akunkumula awulira buli kimu bwe batyo batuuka okuvaayo Kalyesuula aba avaayo ayagala kulinnya lyato ne Kyobe Kyobe n'agamba nze sirina gyendaga naawe ojja kunsanga lwaki agaana otambula naye ye ng'amanyi alina amaanyi bwatyo Kalyesuula alinnya eryato ava e Ssese Kyobe ye yagaana okulinnya eryato lya Kalyesuula Kalyesuula atuuka ku mwalo Kyobe yamusanga wali nga yabuuse yatuuse dda amulinze okuva olwo Kyobe bw'afuuka kibuuka omumbaale eri omumbaale kibuuka omumbaale jjukira omumbaale kiva mu kigambo lubaale olubaale yebbanga n'ennyanja nalwo be baliyitanga nalubaale kubanga amazzi galinga mangi nnyo nga galinga gatuuka mu ggulu nga bw'otunaba otyo tukesa n'okoma nga tolaba nnyanja gyekoma ng'olinga olaba yeegatta n'eggulu kwe kugituuma nalubaale so kati batuuka ku lukalu bwe batuuka ku lukalu ne bagenda embaale mu Mawokota ne batuuka embaale mu Mawokota Kibuuka yajja n'ekitooke n'asimba ekitooke bw'asimba ekitooke ekyo tekyalwa jjukira olutalo lugenda mu maaso nno ebunyolo eri wano ekitooke nekissa abanyolo ne bajja nga baagala okubba ekitooke ekitooke ekyo batuuka nadda mu Buganda nga mwebali bali kumpi awo balaba buli kigenda mu maaso jjukira olutalo lugenda mu maaso abawandisamu bagamba kigamba nti olutalo lwayimirirako n'okumalawo ng'omwaka mulamba nga balinda ekitooke ekyo kikule lwaki baali bakiri nga buli ludda telulumba lunnakyo nga buli omu atidde lwaki ono yasimba ekitooke nga bamanyi ekitooke kyeyasimbe kirina okuba nga kirinamu era abamu bagamba nti ekitooke ekyo bwe bajjako ekitooke lyakyo ne bagiwaata ebiwata ebyo nga babyokya bwe byawokya ne bivaamu omukka ogwo bwe gwagenda mu ggwe Kibuuka nga mwayitira n'ayambuka mu bire ke kakali ke bagamba mu kire bagamba nga ekitooke bwe gwali
namagwa ekitooke ekyo nene kenyagala okubuuza nti gwe bagamba yali mukyalawe yamulyamu olukwe tugenda kutuukawo adde ensuna kati awo bagamba ku kitooke ate ekitooke ekyo okumanya kyalwawo akatabo akamu ke nali nsoma amannya amaganda n'ennono zaago kyali kyajja binsimbi MB Nsimbi yagamba nti mu mwaka gwa 1947 yasanga ekitooke ekyo nga kikala bukazi ye mwennyini Nsimbi yatuukawo ekitooke ekyo ekya kibuuka omumbaale kye yasimba nga kikala ekyali kisembawo nga okuva bwe bakisimba mu 1400 nga kikala bukazi mu 1947 wekisaanirawo ddala okuggwawo naye nga kyamala emyaka egyo gyonna nga kikyaliwo olaba amaanyi ganjawulo kati mu lutalo olwo Buganda nga bawamba omuwala kubanyo omuwala munyolo abajaasi ba Kabaka Nakibinge omuwala nga ye lukowe bawamba omuwala nga mulungi kalala kibuuka bwatunna bwati nagamba alhamdulillah ono bwe simwetwalira yarabidde kye bamubuusa nga ajja titubesembeza nga omuwala omunyolo amutwala mu mbuga ejjuka kibuuka olw'okuba baali bamuleese nga gwe beesize bamuzimbidde n'olubiri lulamba embaale bamuzimbidde olubiri alina embuga namba buli kimu kyonna kyeyagala buli kirungi akina nti ye mulwanyi gwe baleese bamuzimbidde olubiri olwe lulamba kati ng'atwala muwala mu lubiri lwe kumba omuwala yali apangiddwa abanyolo awambibwe wano azuule lwaki ekyali kibatta kubanga bagendanga mu lutalo nga abanyolo bafa nnyo ng'obusaale bubayitamu bagenda okulaba bonna bafudde nga tebategeera gye buva nga bagamba Abaganda twawulidde balina omuzira gwe baleeta olio eyasimba ekitooke naye akikola atya kakiraba omuwala bwatega kibuuka n'amubuuza omanyi abasajja omukwano gutugonza netwogera n'ayogera neyeeyabya n'ayogera ekyama kye engeri gye yalivaaniranga mu kire kati omuwala n'atoloka omuwala we lukowe n'adduka ekiro ekyo n'atoloka n'addayo mu banyolo be n'agaa nti bwemulaba ekire mu kire ekyo mukale ako kemulaba gye muba mukuba amafumu gye muba mukuba obusaale n'amafumu mweyekweka era ebakola ekyo kibuuka omumbaale ne bamumala tugenda owaayo omulangira kati kibuuka omumbaale bamumaze ate ogande Kabaka Nakibinge yaluwona tanataasa bwakabaka alwanye alemesezza obwakabaka okubumwamba naye olutalo teyaluwona waleta bwongeddeeko naye abulwanidde tebuwambiddwa naye olutalo taluwona naye nga tuli mu lutalo olwo nga tetunnatuuka Kabaka Nakibinge ku kisa mukono Kabaka Nakibinge bwagenda mu lutalo no yagenda mu bakyala be yalina omukyala gwe bayita Nannono yagenda naye yagenda ng'ali naye nga jjukira abakyala baba n'ebisanja kati ekisanja ekya Nannono kituuka Kabaka alina kuba mu lutalo era ng'alina okubaawo kuba Kabaka wadde lutalo naye alina okubaako omubeezi omuntu amubiibita mu mbeera enzibu gw'anaayogerako naye byatasobola kwogera n'abantu balala kati Nannono ono olutalo kigambibwa nti amafumu mu Buganda gaggwamu jjukira mu Buganda ebiseera twali tetunayiga tekinologiya nnyo ow'okufumba ebyuma ne tujjamu ate nga tulaba yali mungi nnyo mu bunyolo abanyolo ate nga bojjukira abachwezi bwe bajja ebunyolo baali baleeta tekinologi wa iron smelting mu bunyolo ne bamubunya nnyo ng'abanyolo bo bamaanyi nnyo mu iron smelting naye mu Buganda nga tetunafuna nnyo tekinologi oyo kati amafumu amatono ge twalina mu Buganda ge twali twagulanga ku banyolo gatugeseera ne tugakozesa ne gatuggwako Nannono n'agamba abasajja muleete mmuli n'asongola ng'azisongola emmuli n'aziwa abasajja n'asongola emmuli abasajja ne balwana ne bazikozesa okufumita abanyolo kati awo erinnya lya Kabaka Nakibinge ery'omulwanya mmuli kwe liva ate Katikkiro omulwanya mmuli yali mugirako litya ye kati ate
yego ino okubuuza erinnya mmuli lyavaawo kubanga yes ate si wa wano yes walyo olulangira naye kati ye wekyavaawo okufuuka Nakibinge omulwanya mmuli omulwanya mmuli tekiri wano ku Katikkiro omulwanya mmuli kyava eri Kabaka Nakibinge nti omukyala ono bwe yasongola ng'emmuli ne bafumita ne mu njogera kyawukanamu Nakibinge omulwanya mmuli ono yali Katikkiro omulwanya mmuli oli omulwanya mmuli ebyafaayo bityo bitambula era kitegeezebwa nti kati Kabaka Nakibinge bw'abeera awo mu lutalo ng'alabye nga bakozesa emmuli n'ayisa ekiragiro buli musajja Omuganda mu nju ye alina okuba n'effumu naguno gujjwa tulina amafumu mu basanga abasajja nga alina effumu mu nsonda ekyo bwe kyava nti bwe bakuyita nti olutalo luzze okwata ffumu ofuluma enju nga tolina ngalo nsa nga bw'ogwa ku mulabe olina bw'otandikira so si kufuluma kwetwala kuttibwa ogenda eri ate kati mumpe effumu nnwane kiva ku bbula ly'amafumu wali eri ebbula ly'amafumu eryo lyaleetawo era ekyo kati Nakibinge akijjukira nnyo buli Muganda bw'atunuulira effumu ly'olina mu nju yo jjukira nti Kabaka Nakibinge yalagira ekyo ekyokubeeranga buli musajja n'effumu mu n'effumu nti wabaawo obuzibu bwonna ojjayo effumu lyo n'ogenda waŋŋanga omulabe byebinku bya Kabaka Nakibinge kati tutuuka mu lutalo olwo ataasa Buganda alemesa Abanyoro okugiwamba naye tawona yakisiza omukono mu lutalo olwo era ne waba ennaku n'ennyiike mu Buganda kati jjukira Kabaka Nakibinge yalina omukyala we Nannono tumulabye abadde mukyala muzira bali mu lutalo waliyo okufa naye omukyala mugumu ali ne Kabaka era kigamba nti Nannono oyo ye mukyala yasookera ddala okutuula mu lukiiko lwa Buganda olw'obuzira bwe abugamba ofunye ekifo mu lukiiko ate naye kirala yafuga ensi Buganda Nannono Nakibinge yavaako abafuzi bangi afuga atya kati Nakibinge wetutunuya Nakibinge okukisako omukono Nakibinge akisa omukono nga bakyala be basatu bonna bali mbuto tekwali yali azadde mulenzi nga abaliwo abalabikako bawala naye nga abakyala be bonna bali mbuto Nannono Namulondo ne Najjemba bali mbuto kati Abaganda olw'okuba balaba obuvumu Nannono bwe yayolesa okubeera mu lutalo ne bagamba omukyala ono agira akuuma nga bwe tulinda omwana gwalizaala afuge Abaganda nga bamanyi nti alizaala omwana mulenzi kati Nannono bw'akwatamu ebbanga oba lya myezi obanga 8 awo n'okusukka asumulukuka omwana muwala Abaganda kye bakola baganda Nannono n'asooka asigalako Nannono yasigalako kati bali abakyala balala ate nabo ne bazaala kati abakyala balala bwe bazaala ne balindako ate era bw'otunula mu budde kirabika okuba nti balinda abaana bali bakulemu Nannono era yakikuttemu yakikwatamu ng'omwaka mulamba mazima yalibadde mu byafaayo alina akafo wasooso era gye buli obwami obwa Nannono mu Buganda nga butambulira mu musaayi gwe okutuusa kati olw'ekyo kye yakola kati Nannono bagamba yakikwatamu oba ng'omwaka mulamba wakati w'emyezi nga 9 n'omwaka nga we balinda kati mu kiseera ekyo Nannono ensi era n'afuna erinnya Nannono jjukira yali wangu kati erinnya Nabulya we liva nti Nabulya obwakabaka nze Nabulya lituumibwa abawala mu kika ky'Engo okulaga nti bo baalya ku ngoma ku bwakabaka ate bo abasajja nebatuuma Sinnabulya kubanga abasajja ab'Engo tebalyangako bwakabaka amanya Nabulya bajjamu Sinnabulya Nabulya Sinnabulya
agamanya mu kika ky'engo gavaawo kono omukyala Nannono. Byali bingi ate era byali bigagga ebyafaayo ku Kabaka Nakibinge. Ndowooza tujja kuba nga tutandikira weewaawo. Okay, tukwebaza nnyo abadde atugoberera okujjukiza oba osubscribinze ebyala ebinajja tujja kujjukiza tujja kwetaaga kujjukizaako nti tulina bye tutaddeyo oba okusharingira linki ku biki tulina tutaddeyo wabula abijja kubanga bikweyoleka bweyolesi byokka. Kiza tubeera ate nga tukuteera wano n'olunaku olwaleero. Mukama kutukuumire mbadde Disani Kyeswa ono munange yekibeera omusaasizi Kawulu Kagezi gebajja kabeere nti nga tukuteera awo tujja kubanga tuddamu.